mukwano gyaffe mbaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno kwetulabira osibe kya twebaza Katonda kyakukuumye buli lwakuna tubaako ne pakiji tuwirizinga Katonda gy'aba atusobozesezza okwogera naawe amanya mukisa Moses owaliremu ekintu kitono kye njagala okwogerako naawe nti buli kintu kyonna buli bintu byonna ebaawo mu bulamu bwe wabaawo ebintu bibiri wabaawo ky'olinako control n'ekyotalinaako control ekimu Katonda y'aba kireese oba kibament okubaba ekityo ate option endala gw'aba agireetera oba kale ka nkitereze nkyogerere nti wabaawo storms za mirundi ebiri the first storm you have no control over but the second storm is out of your decisions buli wewesanganga mu mbeera tekuyetinganga ate storm yakubiri olw'okuba okoze decision etali nnungi okugeza okuzaalibwa mu Uganda oba okuzaalibwa mu famire enjavu mu mbeera embi busobola okuba omuyaga gwe baakuzaaliramu naye ate tekuyetingayo muyaga gwakubiri olw'okuba wazaalibwa mu famire eyo oba olw'okuba wazaalibwa mu kitundu ekyo ndabye abantu bangi olw'okuba batuuse mu mbeera etali nnungi gye batalinaako control oba decisions ze basalawo okukola ate ne beereetera ebizibu ebirala okugeza loneliness is a storm okubeera ng'owulira ng'ali wekka busobola okuba omuyaga gw'oyinza okuba nga tolinaako control lwaki wafiiriddwa kati muzadde w'okufa oba maama w'okufa tekirinaako control naye ate osobola okubaako kyokola nebeekuyeetinga omuyaga ogw'okubiri ogenda okwafekitinga as a result of what you've faced bw'abanga omuzadde we yafudde ate n'osalawo onywa omwenge y'okuyeetinga another bigger problem as a result of the problem that you've encountered mirundi emeka gw'okoze okusalawo nga si kulungi ng'ate kugenda kukwongera mu kinnya wansi mirundi emeka gy'okoze okusalayo olw'okuba embeera ekwetoolodde si nnungi oba kale nga ewaka sente zibu ze n'ogamba nze kanobe bunobe ayoba okuyeetinze sitoomu ey'okubiri osobola n'okuyeetingayo sitoomu ey'okusatu kati ebiseera bingi embeera ze tusisinkana giba miyaga naye bwe tusalayo okuba mu kusalayo kwe tuba tusazeeyo tukuyeetingayo ate ekizibu ekirala ekiyinza oku affectinga newankubadde ng'ekizibu kino kiba kivuddewo mu bayibuli mulimu omukyala ayitibwa Nawumi Nawumi enjala yagwa mu kitundu kyabwe ekyebeesereke mu Yuda enjala okugwa ekyo tebakirinaako control naye okusalayo kwe baasalayo ne bagamba Nawumi n'agamba akatife katugende Mowaabu okwo kwali kuleeta kizibu kirala okuleeta ekizibu wakati mu kizibu olwaleero nkukubiriza mukwano gwange toleeta kizibu wakati mu kizibu bw'ofuna amabanja oba weesanga nga waliwo embeera etali nnungi osalawo otya okusalawo kw'osazeewo kuyinza okuleeta ate ekizibu ekirala ekigenda okuleetera ate okwongera okulemwa mu bulamu bwe weesanga nga lockdowni coronavirus nungi bw'osazeewo okukihandolinga otya ohandolinga otya challenge ez'osanga kubanga out of the way you handle them bigenda kukuyeetinga another problem oba bigenda kusolvinga ekizibu ekyo ky'oba osisinkanye Katonda embeera gy'aleeta first step aba asobola okugikuyambamu naye second step era second problem gyegye weekuyeetingidde eyoebayiyo gw'aba agyereetedde si Katonda oba okitegedde omwana asoma omukozi wa bizinensi sente nezibula n'ogamba akanyamba endege ayoba okuyeetinza ekizibu ekirala okuva mu kino ekizibu ekisoose n'okuyeetingayo ekizibu ekirala ekibuuzo gw'osanga ebizibu ebisolivinga oba okuyeetinga bukuyeetinza kizibu kirala olwaleero kankukubirize kankuadivayizinge gw'osanga ekizibu
tokunyetinga kizibu kirala by the wrong decisions you make. Wabula salawo bulungi, otherwise ogenda kukuleeta ebizibu ebirala mu bulamu bwo. Obwavu bwe buba bungi, okugeza ozaaliddwa mu famire enjavu n'ogamba akangenda enkola obwamalaaya, ekyo oba oleese kizibu kirala. Ogenda kufuna siriimu, ogenda kufunamu bulwadde bulala. Kati ekyo ekizibu ekyokubiri gwe aba akireetedde taba Katonda. Nagambye mu bulamu tuba ne situations bbiri, tuba n'ebizibu bya mika bibiri. Waliwo eriba jjemu, ate wabaawo n'ebirala nga gwe abyereetedde. Bw'osalawo okufuuka drunkard, olw'okuba olina amabanja n'ebizibu, kati ekyo ekizibu ekyokubiri gwe aba akireetedde nti newankulabde nga Katonda anaakuyamba n'aggyawo amabanja, ekizibu ekyokubiri kye weetuyeetingidde kiyinza obutavaawo. Lwaki? Eno egenda kuba efuusa addiction kati, nga you are addicted to being drunk, nga you are addicted to watching movies, nga you are addicted to watching pornography. Lwaki? You came into a state, you reached a moment where you felt you were lonely and you devised for another plan B. Mukwano gwange, bwebaku heartbreaking, nga bwebakumenya omutima, okolaki? Tovanga mu kifo w'olina okufunira omukisa olw'okuba waliwo ka discomfort. Awo ogenda kuba okulyetinzeeyo ekizibu ekirala nga Nawomi kye yeekolera. Nawomi bwe yava mu Besirekye mu Yuda, bannange ebizibu byamukomera, abaana be ne bafa, mwami we n'afa. Lwaki? Yakulyetinga ekizibu ekyokubiri wakati mu kizibu. Olunaku olumu Pawulo baali mu lyato, omuyaga ne gubakuba, ne basalawo okutandika okusuula ebintu byabwe mu mazzi, ne batandika okusuula ebintu byabwe mu mazzi. Batuwesa option gye baba obutinda, naye baatuuka ekiseera nga baagala okutta abasibe. Pawulo n'abagamba nedda, temubaako n'omu gwe mutta, bwe munaabatta nammwe mugenda kuzikirira. Baali baagala kukola ekizibu ekyokubiri wakati mu kizibu. Beesanga ekizibu gw'ekyandolinga ntya? Notice, darkness will never drive away darkness. A wrong decision will never correct anything. Bw'onaasalawo omubi, bw'onyiiga, eri bw'akunyiiza n'osalawo n'ogamba akati nandika mujumu, oba okuyeetinza ekizibu kyakubiri, eri bw'akwogerako n'ogamba nandika mujjuze, oba okuyeetinza ekizibu kyakubiri, bw'osisinkana embeera, make sure try your level best okulaba nga tokuyeetinga kizibu kyakubiri. Kubanga ekizibu kino ekisooka kyangu kyakuvaawo, naye ekyokubiri kye weereetedde, kye weekuyeetingidde, n'okwatamu ebintu bye n'onoba olw'okuba financial status si nungi, egenda kuyeetinga embeera endala, ate eyinza okuba enzibu newankubadde nga ssente zinzi, maasaawo ziba zigenda kumala zijje. Mukwano gwange, tova mu kkanisa olw'okuba ebigambo bingi, weevaamu oba ogenda kuba okulyetinza ekizibu ekyokubiri ekigenda okutwala mu kubula, newankubadde nga embeera wano naaleese teringiddwa. Kikyongezaako kugamba, don't create a problem, oba don't create another problem when you face a problem. Don't create another challenge when you face a challenge. Make sure you solve challenges without causing more challenges. Otherwise, challenges are inevitable. Challenges come to everyone. Okusoomoozebwa kujja eri buli muntu, eri abasumba, eri abagagga, eri abaavu, eri abavubuka, eri abaana abato, bonna bafuna okusoomoozebwa okw'enjawulo. Bw'obeera lonely, ekyo kijja eri buli omu. Bw'obeera depressed, ekyo kijja buli omu. Kati olw'okuba nti okifeesinze, don't create another challenge. Ogenda okupolonga, don't enter into a relationship just because you're lonely. Awoba okuyeetinza ekizibu ekyokubiri, lonely means egenda kumala egendo, naye kino ky'okuyeetinze ate kigenda kufuuka buzibu bulala. Kuli yanjagala kukomaawo, Mukama akumpere omukisa nga osolvinga challenge ezo nga tokuyeetinze challenge ndala.
mukama abanjagalire mubeere bulungi.